Amawe nibagange mamawe kumunjukire mamawe kumunjugo President Yoweri Museveni yakaongeza kalero achadeko makagawa zile bomugenzi abado mbaka wa parliament wobitaleja Selina Nebanda nakubakisa abazadi nabenganda zo mugenzi agasangiwe ntebe President Yarose makaganyira wa Nebanda ku saa 10 nemu. I would therefore like to say how sorry I am about the death of our daughter Nebanda. Nebanda is not easy to replace. Nebanda tazikawo. But this was done by some power beyond our everybody's control here. But if it was done by an enemy, we shall get him or her. Olumalizo kungubagira benganda na yogira ku eri abamoli na agumia government wele mkolo kuna nyezo kwenye kumerede kungire mgenzi ya fudemum. We shall get the whole story. Tujia kufuna bionevi vadeo, ili abadeo. What we are now remaining is concluding. Chetu sigaza, chetu kumaliza kuna nyezo. And we shall complete it maybe within a week to make sure that everything is you may say that's your choice to say. However, for us who are on the job, please let us do our work. Agambye okunoonyeza kwakwanguwa kubawo omugenzi kyalwadde ate nga waliwo abakwatiddwa poliisi abagenda okuyambako mu kunoonyereza. This is because Nebanda was not sick. Olw'okuba nti Nebanda teyali mulwadde. That's what we have seen from the examination. And we are going to find out the actual cause. Alabudde abasasinye ngambo okufa kw'omugenzi n'agamba nti yubisa abawuliriza nga kisa ne kumisi kw'emuwangu ddala era poliisi erekebwe ekole omulimu gwayo. Kyenandi basabye si kirungi buli omu okwefuula poliisi. Buli omu okwefuula poliisi, buli omu y'amanyi, si kirungi ekyo. Baleta basiga obukyayi obulimba abo tubagambye tugenda kubakwata n'olwekyo abo bali wano bongera engeri ebijo bali bongeramu balekeraawo kubanga eno Uganda si abanyagara bakyeta kabetemere olusuku olutaluko nanyini lwo. Bo abengana ze Nebanda basabye government ebayamba okunoonyeza kuva embwangu ddala ne bavumya n'ebigaibwa nti omubaka yafudde ebiragala nti kuba abadde tanywa mwenge. Abadde takozesa kintu kyonna kyefaananyirizaako mwenge. Okusinza ku maanyi g'otaddemu tulina obwesigwa okusinza ku kigambo ky'oyogedde nti tujja kufuna ekituufu kwani eyasesirina. Abakungu bazi basabye abawentambula enebatwala okuziika ekinu pulezidenti kyakkiriza n'abawa bbaasi nnyamu. Omulambo gwa Nebanda gwakusabirwa kkereziya Kabaka enkya ku ssaawa 3 ez'okumakya n'oluvannyuma gutwalewo mu palamenti bakoba ne bakuba ekkiriza evannyuma n'okusimya emirimu gy'akoze. Nebanda yafa ku lukutola wiiki ewedde era ng'ekyavuddeko okufa kwe kukyatawudde buli muntu.